Wow, byebimu ebyabadde erudde eyo tulina n'emboozi ndala ya of course police abawagizi be yakutte aba Charles Lwanga mu Busiro South nsonga nayo bintu byebimu bya Kamifu National Resistance Movement akalimu emivuyo emiyitirivu walo ne yeegwanyiza ekifo ekyo kyennyini ekya Busiro South mukulu Paul Owol yakakasa nti ekintu kyawedde dda twabiraba twazituze tumulaba of course enfunda ezejja yomu ku bavubuka abagenze mu maaso okuinspiringa abantu abalala omuli of course abavubuka abali mu industries ezenjawulo era nga olunaku olw'omukaaga tulina bye twalaba ebyaliwo yali ayina ka ambulance gyagenda okubeera nga asakira yatandise dda okusakira abantu be naye ndowooza simanyi walwa ebyatandise okutambula nti noza Peter Sematimba honorable yo yegatta ezo kwa ne police ambulance ne bagisaawo ono kakati akaba Peter Sematimba kumutwalira ambulance oli akaba Kamyuf ndi Peter Sematimba yakakutem owo linkwa niza nyose nange bintu za bwakedde bulungi ese bwakedde empewo yeyo empewo yeyo asukali tuogere so tuogera mtatuogera so ko namusize kumakula ba kumachaga na golo atula mwasuze mtia muri mti yeyo jitu mtulabira ku milimu jamwe tuba samu ekitibwa ese dala kitufu tutandike ku nsonga je twalaba olwo mukaka tuzze tukugobera mu mboze ezenjawulo abavubuka bana abantu abenjawulo bozo inspiring abozze oyamba buzo okwatako ku mukono naye ebitwalaba olw'omukaaga byatujja enviiri ku mutwe ambulensi gye wali otutte ate okukomekeza nga poliisi egiwambye twagala omuntu omubuulira ambulensi kati kiki ekiriwo byava ku ki otuwe emboozi ennambulukufu omuntu ategeere obuzibu bwe bwava ekyo first of all twali kisuubira kubanga omusajja ali eyo si mwangu agezaako okulemesa buli omu kintu kyakikwata ennyo era nze najja leeti nga mmanyi nali mmanyi esikasankira ojja kola kibeza kunkwata ambulensiagiwaayo era bwe twatuukayo twasooka ne tukola drive abantu balabe ambulensi yaabwe twali tuli awo nga tunatandika faction nga tulaba DPC Mulamba sina polisi naye DPC yakwira kajansi najja nagamba faction gigadde nimusemberera nimubuuza tana kiki tukoze ki twaba informinga buli kimu kirikirya mwalimu abategeeza of course twabategeeza like 3 days before nagamba no faction gigadde erimu abantu bangi kubanga twali bantu nga abiri nga ffena twambadde masiki waliyo social distance bulungi so era abaana bange ne bamukwata campaign manager yange ne bamukwata n'abaana balala basatu abawagizi baffe era baabasibye mpaka jjo katika nkuwulire bwe nagenze nenoonya ku buyambi tetubawa bondi baali babawandikira bondi twagenze okulaba nga babayita mbe batwala mu kooti era abaana twabagiddeyo mu kooti kwegamba yabadde sabotage DPC nga takwata na simu za bosi be takwata simu za muntu yenna era okuva olunaku lwe yakwata abaana teyadda paka jjo kiba kitegeeza kikola intentionally so of course abaana twafaine tukimanyi mwami oyo honorable aliko yakikoze naye era tetukidde aba tuongera maani okay so naye nga amazima gabeo mwami owooli polisi magitegeeza bbanga kikuba sikugisaalukusa n'okugitegeeza bagitegeeza 3 days before naku satu bagitegeeza ku lwokusatu function eri okulwomukaaga era newenjogerera ambulance bagiremedde nesiabanabakubeera nga bagita nesiraba nko polisi ngekwata ambulance ne musango ki omusango gwe bateeka ku baana mu unlawful assembly naye ate kati ambulance erina musango ki ambulance enda kuyamba abantu bala nisira nga ku polisi ngekwata ambulance kyangu era erina ne right of way kati era mbumirira nnyo ekintu DPC wakajansi kyakola yeddeko kubanga at the end of the just the previous day ku lwokutaano waliwo NIM primaries abantu bali 10 twali gwe bakwata wadogo kyogamba korona yali yebase lwaki ffe abantu babiri nojja notukwata mugamba ground teri leveled era kati etwa ekifaananyi kyekigenda obeerawo mu kulonda kwennyini olaba already basazi bali kusaidiemu kati olwo kino kikuwa kyakuyiga kyoba kikuwa ki mu maaso gy'olaga ambulensi bagikutte naye nga kumpi olunaku olw'eggulo oba olwokutaano waliwo akamyufu ne bakuŋŋaanya ne basimba mu mugongo gwe w'abantu abatono abaali batawera na 200 oba 10
ne mukwatibwa mu masoroza gyolaga wanakwanguira era tibagenda kubako wangu era ndi mwetegefu kimanyi bajja tusiba bajja tukwata bajja tukubateya gasi mirundi mingi naye naye at the end of the day kimbaka kasa tugenda wangula omuntu ayinza okwebuza po oholi ajide kukibiina kyoba wakalaki zisina kala ni human sikiriza mu bibiina kuba bireta wenja ukana ebibiina tebikiriza bavubuka bato okwesimbawo saka njo kugendera mu bintu bindi byabala jona no mukyala wano nga kibiina kya NRA naye nga nyumiza kya mtu useko kubanga muwala mtu wa myaka 26 kati ebibiina tebisobola kukiriza omuntu w'omuto kubanga balowooza tetulina experience teka experience tunajifuna kutuya nga tetuyeze mu parliament so nze ndi independent okay sili leaning ku kibiina kyonna tewali kibiina kyennyamba era buli kimu tukukola nga ffe nkolera bantu sifayo whether oli wa NRA muba wa NUP muntu yenna kasoba nga oli muntu ng'olumirirwa abantu ba wansi ng'oyagala enkyukakyuka ndikusaidiza tugenda kutandikira mu kitundu ekyokubiri twongere okutegeera nkyukakyuka ya kika kigyogenda okuleeta mu Busiro South biki ebiganye ebyanjawulo kyera by'oleeta mu kikole gwange olukusinga bana Busiro South bakwesiga program goloka tukola akanyolo katwogere kasooka tukole ku nsimbi kujiguza ni Centenary Bank yetuteekamu ensimbi Centenary oba Center Mobile jagenda maaso ojesiga you don't need to line up in quiz oba okubeera mu nyiriri empitirivu just use your smartphone oba essimu ey'omungalo kyakubeera nga byonna obigonjola Center Mobile saako n'ensonga endala zonna eza banking onakwesiga Centenary Bank kasooka tukole ku nsimbi tukomewo tova program goloka tukola akanyomero katwogere tukyakuba tochi mu nsonga ez'enjawulo ezigenda maaso mu ggwanga lya Uganda of course kuvalwa kutaano what is shaping the discourse kamifuka national resistance movement akabaddemu emivuyo emiyitirivu ak'okusimba layini nga newe njogera kuvalwa kutaano waliwo abatanalangirirwa ebifo bya njawulo waliwo gwe basooka okubalira akalulu ne kamukuba ogusooka ne baddamu ne babala ne kamukuba ogwokubiri ne baddamu ne bamala ne kamukuba ogwokusatu mundi ogwokutaano mukama n'akola ebyamagero kakana nga akalulu akawangudde era akawuse buva naye nayozayoza bye bibiri mu kamyufu kakati no negatiddwako owooli paul ye yeegwanyiza entebe ya Busiro South ebyabaddeyo nabyo of course abaliyo omubaka oba omuntu yaddamu esimbyeko Charles Lwanga yali esimbye ku mubaka aliko naye akyakaba era beekalakaasizza nsonga lwaki kubba kalulu kati njagala okutegeerera ddala ono yeesimbye ku mubaka oyo kituufu ki kya aba kiki kye yeesize okugamba nti nabali banna abali mu kukaya nabe NRM ye ku luno azze nakyo oli yakugamba nti ffe twajja tumazeeko nga twesize mukama katonda owooli yeesize ekyo owooli omusajja Charles Lwanga yatutegeezezza nti era beekalakaasizza ne bagaba ffe tetujja kubikkiriza bitasema tima yabya akalulu gwe weesize ki mu maaso gy'olaga ekisookera ddala bantu be balina amaanyi okay. At the end of the day nze olwo kye mbadde njogera buli wendaga nakijja kwami abalimpiyani ba Uganda baboksa bali bagenda bweru ne bagamba bababba mu matches ampaya bababba balumpa amina yabagamba lwaki tubakuba knockout mbakuba knockout bonna bababba batya kati nze kyenjagala okukola mwamize matemba abantu bonna we bakulonda ese tuwangule by 70% anabba atya ekyogera naye bwe tuwangula by 60-55 aba asobola kugako kyakyusa naye tuwangula by 70 anabba atya so amanyi g'abantu ogalina yes amanyi g'abantu abantu mbadde mbakolera byonna simatimba byasuubiza natabikola for example ambulance eyo weekend tugenda tuwalayo mashini zino ezikebera embuto z'abakyala era polisi tujja tutiisa owooli omuntu ayinza okwebuuza capacity ogijjawa kuba nzize nkugobera sigumu ebiri ebintu bineeno obijjawa era amaanyi gano agakuli emabega gajja okulaba nti you can even support people beyond obuntu obutonotono kino nakiplaningi emyaka nga musanvu badde nsimiga busente bwange kubanga nkimanyi ekitulemesa nga abavubuka its the resources tetulina sente bulungi era omuntu gwennumba ali mu paliamen kiba kitegeeza akozesa ne state resources okitegeera so nze I'm looking for his loopholes his weakness weak spots bijja kolaki era support njina ku ground ogenda nange ojja kwewunya mu wiiki muka wiiki tano zetukozemu consultation the whole of Busiro emanyi
I think that they are more than willing to support. They are offering their support for free. What do you want, for example, when I take a poster? Like that's where the level where people have reached. This week, it was a Wednesday, to get to a machine. So, buligombo ogenda kuli ogenda kuli scans. Yeah, ultrasound scan. Buligombo dwali do ekuru. Era ne kaje nsa wat kutet kuna damu twale machine. Nga ambulance tiban najit. Yes. Ogenda kugatta ke bila bino nayo bana bikwata. Ni bwa bikwata, otugenda kuna option B. Okay. Yes. Like muda namwe ku plan B. Yes. Omuntu anyiza okwebuuza briefly old Peter ono yani katonya abata abatategeka bunnyo old Peter nga tunagenda ku Paul like old Paul rather yeah omuntu ategere who is this person as supporting abantu from day one ne 7 week intono nnyo okubera nga on top of the charts amanya ze Paul wore era nazale banga mu January chenda mugumu sawe mu zolobulo ku Great B Hospital era nasomera Chuwafu primary school rava oningenda nakutakishira takadimeleweza ele bona nasomera St Lawrence Cleveland campus of course university dem makere university ende nasomera ku MUBS nasoma procurement and supply chain management ebinepele ndali nasomera ndemsanja mkozi era nako company yange soka ajisanga ndi mu first year bali bajita zili young solutions zilukanya company nga tano ziko le bintu benjawulo tukola construction tukola tours and travel tukola transportation tukola garbage collection tukola bulikamu era ni mufumbo nina abana babiri abayenza babiri abaka binyo era nazali the whole of my life nyumali de usiro okubanga ndi miaka nga getan ndi mbera ka woto bi awika jansi etuve ka woto kati mbera mu akrite we bajabaitawo kabula muliro Echimbusiza oba ekindeseza ekibuuzo kikongera kutegeera oba one oli muntu we Busiro East obuzze kuba epaatikako bwe parties. Ndi wa Busiro South nina nyumba ijensulamu amaka nina apartments nina byonna biri Busiro. Oli Busiro yeah na Mulanda abo between na Mulanda and Kawoto. Era bantu be bamanyi nyo ne muzeyi wange waffe na wo Busiro. Busiro South Bianja urochi biobalete de biliabili mugumu. Echenja uro, echisokera dara. Obulamu ugaga. Situwala ntani kida kucha obulamu. Era ambulance yo. Nuhuli ni ambulance yo, jingin uleta. Ina jituwala, either nakawuka oba katabi. Maybe in the next 14 days. Uleta ambulance ndara, yes. Kubanga, tupadi buwi. Bachala wadi bafa, watu bafida muku, bafida wakanga, tuwana kutuwa tambula. Era ni nani ambulance yoku mazizi, jentu wali nawe island yebusi. Tukena kule tezo machine, zikiwela bachala, mbuto. Tulimukola kumazi, mazi na ikondo, katano, yebusi, kwa wale tebaina mazi, tebaina na kavuyonjo. Era tulimukusima kavuyonjo, na zo nya, yebusi mu island zezo. Tugenda tulimukola ngudo kolede twakotwa kozero rumu ruve ebuvi yabaita sakamsoro tugenda na tugenda kola lulala ruva kajanse rugende kawoto no lulala oluva ikajanse rugende weya no lulala olusemba oluva nkumba ne lugenda ikasenyi bino tubikola sibwa kwa mulimu mulimu gomubaka obambikola era chembalenge nokuza anti bino bikola ngani era mu capacity ndikola lwakuba numirira muntu wa wansi kubanga tuli mu government ya third world country at the end of the day ne budget ya vita so alikola chi yimiriza tiba kitegeza omuntu yina ali blessed nga yina mu kaina ezo kola wetu linda government ekikole ejatwala forever ne woli omuntu atuko okuzimba olugudo it's not a simple thing yeah it's not but it's not even very big kubanga I'm not like making it tarmac
nintiri za ngulu uchitaka just maramu na kulima chipita biyasente nyingi na ye pumbwa kazina for example kudu lidi wakula zali just miyono vay vidi munya izo mbwa kazina zali mbwa kazina mwezo neno neko ekubo miyake tano matoli koze ya matuwalu miyua so leta kubira mbwa kwa kukwala vina vindu na yenze I'm just imagining if I'm already doing this nga siri mbwa kwa katolu mbwa ni mbwa kwa oluzalwa chigwa gwando kukule mbwa bantu ba Busiro South mganda wange ni mbuka ni mtu bibaruma nangiri kukula chi bibinuma kubanga wanji kufe kumbi bitundu usama kuli chikumi babubuka icho kubili ndi approachable tata wone mganda wa ane gwe changu ilo kutu kilila of course mganda wa ikatinze ni mganda wa abu oyu muhamid batiana muse mbelela echo kusatu ni mbuka baina ID za zempia for me I have a long way to go utigira so ndi kukola linya so ni mpayo nyo ko ndi cautious buli chakola chi chenkola ichidala responsibility ni nanto omsajja abantu abakula wa miaka nkaga sa baba bayina bintu binji kumuchi kumugongo tubasobola kufira kufayo kumwe abata ni familia yao atenga bayina abantu babanji ku familia yao bakola chi so apart from that nina capacity in terms of deliverance is so good and you know in a campaign young since you know is a beer manifesto young what even to video coming to manifesto young if you don't already because of me that take you as a get so is it you're going to video manifesto young it's okay that choose education system you have from some high school then university to technical school or vocational training kubanga tukenda tuzigeza ku solving izo mulimu omuli emirimu ejiri yosi bakwote twasoma ne bakuba bitusoma byagwako so wosoma technical education sera ku mubazi ngata ina mulimu sera ko omuzimbi ngata ina mulimu sera ku makaleka so ejo tchisoka era tukenda zimba technical school bora kuze detaka au yusiro I mean kasanje etaka ya eka eka 10 tukenda zimba ko vocational training institute icho kubiri byanjogera ko de kubo edivinatete paka kasanje then nakauka ele kubo bakalita kama budget miaka ina from 2016 na ite walikuwa na chibashi tigeza sente walikuwa chi bazilia ko jitu jitu batari mbudget sente walikuwa chi bachi lidizi na sisi jo nilu wa chichi jile mesa ita that is one of my priorities ele kubo lidinga umanye chengu njisa Busiro South yunate kuli kubo liya kolas ole tumanye chua tewali wa day there's no single tarmac road in Busiro South in 29 years we are just 5 kilometers from Kampala chwachi tegeza babaka bebafu umomi yaliko wa NRM chwari chumu angu inara kuro binga neti chumu wata fayo ayogede kwa education system of course ubuzibuchi bola wa education system ya Uganda and bobala obabo wera mu parliament bichibi ogenda okukola okulaba nti or influencing a system of choke. So that dala, we need to overhaul in money like two subway chimu, a chimu syllabus. Rato yigizo umwana, I got up Ugany, Rato migiza, chi, Rato migiza art. Rato to migiza, cha, what is the only what they require? A joke will be what your course is zero very uses for campus. BAA. Ogera Fukachi. That's what BAA Fukachi. Bachelor of Arts in Arts. Fukachi. Buy a movie worker. Then why are you going to school? That's again. So the education system is overhauling it totally. I think they should focus more on practicals. In the Uganda syllabus, I think practicals are over 5, over 15%. It's supposed to be at least 60% practical. Then the theory. Okujaka basawo bali balina milimu. Ni baloya tete balina milimu. So that education system needs to be back to zero. Omutwanzo kwebuza nti okoze binji on ground so far. Omutwanzo ga so far so good lakira bo byogera bitirivu nyo. Omutwanzo kwebuza kiche kutwala then mu parliament. Nanti right now sina power. Katika kwa example ekubo elia kaja se ndi kusambe kiba kati singa ka woto district ya tuanze kilizo kola chi olikola
ne police ya. Hmm. Singa ndi mubaka olwa singa bangana. Ozekira. Kati njagala yo power yoka. Ati ne kirala sina authority e representing abantu ba. Si they have never umubaka liyota yagenda mu parliament mu ndugu. Ngangeze jikwatako. Okubola na kwali mu parliament. Gomukola ku TV wano. Wali bila byako. Chigiza bantu tibali represented. Ideas of this to Kayo. In a corner scenario. So go get up check it about. Yes, get up check it about. But only the dozy everybody would it. A choke video or ever, and of course, a chocolate bidaco. Our radio goes to the Gadim Dagger. To what you would need a sprint, get the radio rabbit. Ne paradoxy you. Manual, Bogan or the Makua, Kachit Mugan, and get up chicken of good pharmacy. At a pharmacy, no idea. Do I need a genie? Make a good example. Ito chuma chitegeza, edagara weliriku, national medical store, nungo mdozo chumanyi, tele kile kuhu. Chuma chitegeza mwaka tafudeyo kumonitaringa. Ube, jimu kumbi mwaka mwaka kumonitaringa projects za government. Edagara, bine bine tumeta gamu science, bitaga just the will and the love for the people. Uba ngufayo kubandu, uita mubiyaro, ibibu siro. Ndali mubizinga uhizo kula zabali bariko boko actually ni wafe yu mchalo tu singa ko busiro town council ya nakawuka uhizo gamba chalo tuka tuli wano kilometra 15 kwa Kampala there's a lot wali chita chufu jinsu kubawo wali wa mwami ya liko wali wa mita Patrick wali mwami katika jebi tana wakujia wali mwami ya liko wala ina kwa mwami wa gara wala chukula wa jebi Ngabafayo kuchi tatawe ne yira waje bibi yaje project paka tisa ugai but wacha kola because of bibi ya project ya kamulali paka kati ya wacha kita msende now that is what we call a leader katukole check umuwa miyari kwa kozeji just one thing the mubuza era umuleta unja mubuza wa kozeji andage chindwechi cha kozeji majakuga manchembalira zisizangira Rules on back our parliament. What? Well, you get on parliament in the make a track clips. I parliament. But I'm to quarter. We don't booze about to one say you. We remember a meeting about booze. Mumoka mamma to my quarter cook. How I do. No, I'm going to make that. So what's only something that interests him. I call a woman to meet her. About to move or you get the queen interests, of course. I'm to move about any personal interests. Ngeziba tuwala mchikole guwango urukuru, tuinomba kagetuwala sababa antu kugenda kulia. What explains ugamanti gwe, you're beyond that just asking people to take you there, into kulia, getting your personal interests to actually okuzitu ukiriza? Mwanda, it's okay that dala. Nadiba deni, njugira. I think I'm quite a good orator. Manyo kukakasa abantu. Na ye, siva kakasa. Yeah, so get for more than 5 minutes. We need to consultation. They come out demo get them ideas away. Then you call already send is in Spain. Is it this works as we move back from work of my or even more actually more than 1 year. Check it out. 1 billion is in India. Million is coming here. Done. Send is already in Spain. Is as we move back more than 1 year. Cut it. It said that Naiga Zukola, Najari Mutu. So ni mbasi liku pale mensu wangu so wakulaji. Echi numa just njagala kutuka kutu sabantu chisinga kochi ya sobo langa mbubu untu. Kwa state resources. Kubanga wuli constituency wadi wa budget ya yu. Bane budget ya kolachi. I want to make good use of that money. Abantu beya gari. Abantu bali yu. Nsanga bachara wakulu baka haba. Most of the groups I've been meeting are youth and women. They are crying. Tiwa inache walina. Imagine when you see 5 kilometers from Kampala, about but relying on subsistence farming, but in my media, with all the mechanization, maybe individual kumbi wano. So much things about the movie. Imagine the highest level of poverty is subsistence farming. What you mean? Above, we have yakuti, kulima media yakulia. So much things that we have, abanji kufe, and over the majority. Relying on that, to worry you move factory is serious. There's no. I'll give a scenario. In Busi Island, to kuliko secondary school, yoka.
abantu bali kumpi over 8,000. Okay, the voters are only 8,000. Mm. Tukata kama tali voters. Sipati tigeza balinga 16,000 people. Balina emu yoka esomero. Primary wali obidi. Kati, how do you expect such people to rise up? Mm. At what opportunity? In Busi Island, there's no standard, hospital. So kuzali sabachara. Busi is one of the sub-counties. Obusiro eri kuchiku bizinga muganda wangi were your health center to yoka achala bafuli bibili ebusiro south chiruma eri bintu embyogera kumpulira mpulira busungu era abantu byomba kamba nyize ne kola kino nyize ne kola kino soka kunyiga kubanga we are lucky tuli kumpi ne chivuga market tujiina niye ebintu bibatunda ebusiro bagula Kampala itakadunji basi mpaswa wakulima bagana ni wakima matoke masaka hati katakadunji yao bubo wawo mituliko katia bintu ngeyo tebezikiza kwebaka na ibingi nisaka la politics by the way. I don't like it kubanga it full of drama, it dangerous, it full of lies na ye tebiso achusa bintu olo church kuretamu elective politics wali kakati nga bugu mtulimanye wakwe yogeri ama fuku ule laktoba denyo mtu abadde ne dateline niyo right now ogenda mu of course mu field eri abantu je batwaide dalo kwera that it has been of course abajidugaza bayitirivu nyo kishye kikutwala mu elective politics omuntu azoga wansigade mirembe jonga okwasaganya abantu bokuleve yeye nyinyi ngoje ko chokugena parliament ne elective politics category gogenda ari mwe bugu mwe pitiri omuzungu yagamba be the change you need we need a wooden story to get about. Jacqueline, to fail about of nobody in the way. Gala and Chuka Chuka, or you know, be a part of it. You must be part of the struggle. Zimbabwe Sichaga and Naye, Mia Cominator, and Gente get the politics. Nabanga to worry at Chola. Era about to Bandaranga, yes, well. I mean, so soft. Yakubanga, Bolio loophole. Somebody may better in a competitor. Okujako uyu mwami gwe yabbi yabadenga kompetitor kandi banga ya MB wati wali mwanga acha ka gwoyo mwa gola basolo amsobola to wali chotsi kizabada genda smooth abantu bali so excited titu sobola kinzo musajja atakoze atalaza cha koze cha zingana limo msimba tu zingana ndali advisor we nali mugambe nako rugudo lwe kugambiruka bili kuna mukage ya jamas matuga kilize nga taina credentials what day gozilina of course. Of course. Actually, na degree and diploma bili. And one of them is from Malaysia. So, a joke bili. Ono mwami aze aina PhD mukubwa ulu. Kubanga jukira wa overload mayor. O jukira that drama. Ni simanyi lwaki oba government ina kubizibu. Kubanga by the time omuntu wakola over. I don't know why the government is paying a deaf ear to this or being blind on this. You can be a staffing of ballot paper, but still, the government is allowing such a person to be on the race. You know, sometimes it baffles my mind, you know. Omutwanzo kwebuza nti ekikutwala ku parliament omulimu omulala ogumu it's debating actually oba okubaganya ebirowoozo. We see it nti omuwendo gukula buli election year, of course, we tugenda mukalu constituency zimpya, cities zimpya, counties zimpya, era n'omundi guno we guli the parliament is actually bazimana kizimbe ekigazi naye omutindo gwa debate guli wansi nnyo. How is Owori Paul going to raise the standard of the debate singa atuka mu parliament? You know, that thing is personal. It's very unfortunate that the majority of the leaders are in parliament bakulu bakande. Their mind is preoccupied. Bitwara bejanebe baka. Mind bizu bya tumafa yo ku muntu kwanta baliyo. Chege. Osubira to muntu miyaka 8 obuteba ka mu parliament. Umuntu miyaka 7. Yakoze jukira pale omubaka abantu milimu minji abeta almost not resting. I don't know. Katu subira to kujja kusatola inganga mukadde. This is why we need young fresh minds. Parliament. I'll give you know all the Boko MPs but this is the only solution.
abato over the youth bana abavuka. Chendekeza nato okay munda abavuka. Are they ready to take up leadership? Yes, they are. They are. I've seen. Oh, unfortunately, I don't want to go into party politics. No, na yeye party zile messages abavuka banji. Na inga wali abantu abato. Look for the youngest. Gumukola chi? Oh, kubanga litaja kwebaka. Sina wankumuwa michagula wenye yebas. Oba Alan, sema wanya nga yebas. Mpana me. Oba, mitani ono Gerard. Abeba kababa machi. Baka abdi. So, it's I think it's time to overhaul the parliament too. Oh. Na kinotu ujitemine dela kwa mwendo tugusali. Yes. So, okanya no mwendo kwa parliament tugusali. Kwa ntisingo tukwa parliament. Oba, mchukule gwangu lukuru. At least tukusala. Like a number ya wako wako constituencies vichi. Yeah, of course. Tetuwa gawa abantu bonna bonna sente sente zibonna kwa baka bandi bade bazikola mwe ngudo wandi agade kutula kachiko ka parliament chi owol pak Republic Accounts Committee kubanga I'm the biggest enemy of corruption, actually one of the mainest reason ngina mu parliament oba any taker lingine kusuggestinga I want to sentence corrupt people to death. Wanje? Yes. Kumangola bay. Singa, if it wasn't for corruption, we would be doing better. All of his no sentence valid day. At the end of the day, umuntu wa psychology, he has why you send. So Mateka, gewandi ya gade gava, give him parliament inga joli. Omuni wenguza, awanikiwe karabi. Yes. Also, what I mean is they have to get the high, a big punishment. Edi misaba la lokola chi, ulabi Rwanda. The reason why Rwanda has developed is because of this. Mubaka manika staba kusanga ogenda mukomera nekati ne wano bibata agala bibagenda mukomera abavunye butakanya ne government bakola je bibagenda mukomera. So ebimu kubiteso biwandi agade ngo JKH bitoso che bilala byolaba ebigwani dokuretwa ebigenda okubera nga bigasa banabsro south ngo tusamu chikuru gwangu luku ekisoka ekyo ichilala chino cha poverty eradication. Is it poverty eradication fund? But leasing asset billion. Let us atukanga ku mubantu. Chitaka ku checkinga mwao. Ichilala chino ebya sako. Ni sente za sako. This by bita mo mwa. I don't know what do you nyali balisa bita Uganda. Na ye sente za tuka ku district. Ni tubali mundu gwemanya busiro. Yafinye ku sente za sako. Loan government ya abantu. Student loan. Abana maji tewa suba kumiyo ku S6. Lokubanga abantu bafuna only a few people. Balonda mu bakola ki? Bawa student loan. Omanya mtu ina ngafya finish student loan. Student loan. Kana mtu kumanya? Ni nayo bimanyi bina so na bet tat of course to tante hill walwo na bimanyi neda nga sibe banja baitire. Chege bibanga. Atenga nisimanyi wadogo. Zinasomela ku government, vaku government, vaku government scholarship, ngamba student loan. Yaba nga ne private aswa agenda. Na jima, e Kenya, anyone can get a student loan. Wakina no apply nga nofuna. Na yabu wa drop izi out wanji. Wakina no kukwala wuzo. What about nothing? The whole system is rotten. So those are the things that we need to check one, two. Bukule mbezi bachikachi buwandi ya gade mu bili ya bili mungu musinga gumbaka wa Absro South. Bukule mbezi the kind of leadership gwenga ono kukosa abadeo. I don't know how you describe his kind of leadership. And the kind of leadership you want to put up? I want a leader who cares about the people. Njagala mukulembeze afayo ku muntu wa asingayo wa wansi. Njagala mukulembeze ayita awantu nakebera ku bantu. Mwanyi ekirala kinyiza abakulembeze banji bayita mu bantu nga bogera n'abantu. Biba babulira bibagenda okukola. Tuli muntu amasi tumanye bigenda babuzi bakubulira kibagala. My approach is I go and talk for 5 minutes and I ask, what do you want me to do? What would you like? People would give you ideas and you'll be shocked. Mudachikemo bakoba semeleri ba Nafsro South. Abasebani banyabo kasera kekano ubudebe not 2 seconds. What can they say ku bulumi? Jo bulumi. Jo cancer. Abada twali lida. Sawa zino amanyi gali mu mwe. Yimwe abasalawo. Mwede mumulire bibaluma bingi. Era nzize mbikola mbitereza kikasera musalewo omwami agende era kulwa busiro kulwa bulungi obusiro nenkula kulana mulonde akabonero sawa. Thank you we wow ye Owol Paul yegwanyiza ntebe yobaka ba parliament
biri abiri mugumu biri abiri mukaga Busiro South. Tuja kuongeza of course okutula na enja mure takate mwedi program 1-on-1 ya West Baby okutula na F4 kuongeza okutegele buzi vinja ulingeja jubianu kwa nengeli okulembeze walui yane ideas politically za agenda okuchiki ya antegeza antitaina chibina cha yafuzi cha alui ya kuweta wamo baku joining abadema nyo gena gena mu NUP you're not going there wala kasovera mupate you limiting yourself okay kubanga pate iletano butakanya okay kusalira wo singa sikola byengola singa pate gaba atukole kino to solve solving people's problems all right yeah so, all potja kubanga tudamu kwatagana na kujja kwa lwancha ku machana echo echo yeto to super program ya honorable Margaret Natongozwe alikomba kwa yaram program SPBili sawa nyazi nyi tujja kubera makage live na zana Captain Francis Babu tutogere songa zoneza kamfuka nationalist movement nesonga ezitalizimu zemo ziswama takumi na pera bankumi good morning.